Katikkiro Charles Peter Mayiga ng'atuuka e Bulanga yaniriziddwa Oweekitiibwa Kiwalabye Male wa muna akuliddemu enteekateeka zino Ssemwanga Emmanuel okuva mu Vintage Collective Rotary Fellowship nga bano be bakwasaganya omulimu gw'okolesa ebintu ebikadde. Original engine. It starts very well. Asoose kubirambula n'oluvannyuma n'asimbula okwolekera mu lubiri era abantu bangi balabiddwako ku luguudo lwa Royal Mile nga batunuulira emmotoka zino. This one? It's called the love back. These are the lights of those makes. Katikkiro mu kwogera kwe yebaziza abakulembeddemu enteekateeka nga bali wamu n'ekitongole kya Buganda eky'ebyobulambuzi ki Heritage Tourism Board. Njagala nnyo okwebaza abo okusooka ababadde n'ebidduka mu nju mwe bava eby'emyaka emingi ne babikuuma oba n'abo abaalaba ebidduka bino eby'edda ne babyegomba ne baagala bakuume ekitiibwa kyabyo. Bulijjo ebintu by'omuwendo birina okukuumibwa era nze ndowooza nti omuntu asobola okukuuma ekidduka eky'edda oba ekikadde n'ebintu ebirala by'omuwendo asobola okubikuuma. Awo nno n'olwekyo enkola eno nnungi era tujja kwongera okugiwagira. Asabye abantu bulijjo okukuuma ebintu bye balina ng'eky'omuwendo kibasobozesa okubifuula eby'ebyafaayo. Omukuŋŋaanidde Bulange kigenda kuweza emyaka kaga mu musanvu mu December omwaka guno. Naye oyinza okugamba nti kye kimu ku bizimbe ebindoozi ebisinga ekitiibwa mu Kampala. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.